Mukutu agwa Ugandan lifestyle nze segaba mulishidi abwo komira ko bere okoze chamanyi nyo kubo bogenda kwegata ku nsi yabamanyi amaulire akuvane no mugwange lya Uganda nabakolera kembozi yomchala muhire Korodina onono yagenda maso nokubiranga yochebwa ekidomola mujukira katambi akagenda maso nokubira nkasasana ku mikutu ja social media omuchalo ono nga bamwokya ekidomola nga bamulumiriza okubeera nti yabba embizi bino bino bina byaliwo ng'ennaku z'omwezi 28 ogwokuna omwaka guno eno zaali saawa 3 n'ekitundu ez'okumakya era bino bino bina byaliwo mu ggombolola y'ekikandwa mu disitulikiti y'emityana oluvannyuma omukyalo ono yaleetebwawo mu ddwaliro ekkulu Namayumba ogenda ddala maso n'okubeera ng'afuna obujjanjabi era ge twategeddeko basobodde okubeera nga abamusiibula bamusiibudde naye tebinnaggwa kuba naye apoliisi egamba egenda kubeera nga emugulako emisango abaali emabega w'ekikolwa kinene eky'omukyalo ono ebidomola kwaliko eyaliko bba ng'ono James Lukiiko ne kubeerako chairman ono nga ekiwanuka Stephen ebidomola byamumwokyera mu lujja lwa chairman ne wabeerako Sendege Sande ono nga ye mumyuka wa chairman kosa ne Kezimbira George ne Lwabye Brian ono nga mutabani wa bba oba weyaliko bba w'omukyalo ono Lukiiko katika kati kunonono ogattako Namusoke Betty onono yakulira okuleeta omugwa ogwasiba omukyala ne defense Kalanzi Jime ono ngaleeta ekibiriti ekyakuma omuliro kati apolisi abagamba nti nno bagenze okunoonyereza ng'omukyalo ono era baamugulako emizango gy'okubba amatooke mu bitundu by'eyo busunju kale bagamba naye balina okubeera nga bamukwata kubanga tekisoboka kubeera nti bali bakwata mukwate okumwokya ebidomola nga tewali nsonga era bagamba nti emisango egyo bwe ginaamukka mu vi bajja sobola okulaba nga naye bamuggalira jjukira bakaggalira 8 abaali emabega w'ekikolwa ekyo kale byebyo ebiri saidi zeeyo tugenzeeko katikamu mu disitulikiti ey'Oluwero nonono waliwo omwami eyeeyita Yesu vakoli Yesu muto mumujjukira naye kati ono imbu ye Yesu era nga ye Navas Avera kati ono nonno yakulira enzikiriza ya Star Global Eden God's Kingdom oyo era wamu negwe yakwatiddwa naye ye Eva Monisha ononono omugoberezi wennyo era oli kyayogera nono kyakkiririzaamu kati ono ekyamukwasiza kwe kugaana okumubala agamba ye we yali ava mu ggulu Katonda yamubala talaba nsonga lwaki ate ne ku nsi gavumenti egamba nti nno egenda kuddamu mubale kati ononono mu kukwatibwa yaya agamba nti nno bano abamukutte tebamanyi kye bakola tebamanyi nti nno bakutte mutabani wa Katonda tebamanyi nti nno asobola okubazikiriza kati abenzikiriza eno mwattu tebakkiririza mu nteekateeka za gavumenti zebeera etaddewo kakube kulonda bo tebalonda kugema bo tebagemesa so mu mbeera bw'etyo agenda kubeera nga ggulwako emisango egy'enjawulo ate musobole okubeera nga bamuleeta maaso ga kkooti oba ogamulamuzi Shiba Kalungi ononono Kasuku yavuddeyo n'atugamba nti alina okuba nga ali lubuto kale ono siguye muntu gw'asoose okubeera nga asomola ebyamaate n'ebituukirira mabega kaawo Farida Nakazibwe y'omu ku bannamawulire abaasooka okujja ne bagamba nti Farida Nakazibwe ali lubuto Farida Nakazibwe ali lubuto era paka yotalaba ebifaananyi ng'azadde Ray P naye yavayo naga Ray P ali lubuto era kyama ne kituukira kati agamba nti ne Shiba Kalungi ali lubuto era agamba amawulire agalina
information ajina atere ekirungi olubuto tulukula nga ludda munda wabula lukula ludda bweru n'agamba nti mujja kyera birakwera mujja kakasa timbadde asibalimba ate ye omukyala Hajjat Kulthum Omuzaata ono nonno agamba nti nno agenda kuzimbira Fibike kosa n'enzora oyo nga ye mwami we ennyumba banono n'ababiri basobodde okubeera nga bagattibwa bagattiddwa mu bufumbo obutukuvu n'emabega keri amujjukira okwanjulwa kwabwe kwaliwo bulungi nnyo kati bano wakati mu bigambo ebingi bibaze baboogerera ye ku lusumu agamba nti ngenda kubeera nga mbawa ekirabo ekyennyumba kirungi nnyo nze Ssegawa Mureshidi.